Mr. Mugerwa. Oh, yes, sir. Amanya Bantuta Mata. Yes, sir. Yes, sir. Mkwala ni chitongo lecha baita Sparrow Child International. Chiyamba. Abana. Abaino vula. Mugiri jamu. Yes, sir. Chetuli iko kati kwe kumanya abana abaino vula mu chitundu chafe. Tulabe ngeri jetu inzo bayamba mu ngeri emu obenda. Yes, sir. Ya. Nyinza obutakusuubiza ekintu kyonna ekyokuyamba kati naye tunoonya engeri yonna gye tuyinza okuyamba mu abaana abo. Tutegere, twagala kutegeera abaana bali mu kitundu, embeera ze bayitamu. Omanyi embeera ennaku zino eza COVID si nyangu, buli kimu kiri wansi, embeera si nungi. So kyetugezaako okukola kwe kumanya abaana ba. Yes, sir. Umwana bamuyita ani? Mirembe Recho. Okay. Obadde naye kumala bbanga ki? Kuva ku myaka esatu. Okay. Paka kati watuusa. Asoma? Amaaso agugula tegalaba bulungi. Kati talina kyasobola kulaba okugyako. Asensinga busensinzi nti ono omuntu ayitawo n'amanya n'amuviira. Kuba kino kinene akivire naye nga tasitalaba. Ate ne side emu okugulu n'omukono byombi tebikola. Okugulu kati olw'okukola exercises bamutwalako mu basawo nebamukosa exercise ogune kuddamu amaanyi okusobola okulinnya ne kutambula naye omukono gwo ayina gumu gwakozesa. Side emu yonna yali nga nfu kati yabaki yazaalibwa nga mulamu najja lwala omusujja gw'omulalama. Yaweza emyaka ng'ebiri, nga gumu n'ekitundu ebiri. N'aba lumusiya gw'omulalama n'azingamira awo. Ate ekyomukisa omubi ne nnyina yali amuzadde najja ava mu bulamu bw'ensi n'afa. Nga ne kitaawe tetumumanyi. Kati n'abiramu nga talina muyambi. Ne ngamba mwana abadde wa mwannyinaze talina gy'anaalaga. Tebajja musuula ku kkubo. Ne ngamba mumuleete nja mulabirira. Paka Katonda obulamu bwali mpangaazi. So ekirala kye mbadde njagala kumanya mu biseera bino ebya COVID bibayisa bitya naye ebimuyisa bitya njagala otuwulire engeri embeera gye muyitamu. Ebiseera bino biri mu mbeera mbi nnyo ddala kuba emirimu nze gye nnali nkola nga nzijjamu ejjambe eritulabirira pulezidenti yagiyimiriza. Nze ndi mugoba wa takisi naye president bwe yayimiriza aba taxi ate nga tukola ya leero tetulina gye tuba tulinawo tusaving okukola leero kubemulikuvuga ba ya muntu mulala nawe n'ojjako kwoli. Kati bwe twayimirira embeera yali mbi nga tetulinawo ketulina kati embeera y'omwana eri etya kyetulyako kyaliako bwe liba duwa ddagala gye tunaakozesaako n'eryetumuwa naye bwalwali tumuwaako emmere gye tulyako n'egyalyako kati feera tutambulira mu mbeera y'emu. Wali ogezezaako kumutwala ku ddwaliro afune obujjanjabi mu ngeri yonna oba waliwo omuntu wenna muyamba? Namutwalako mu ddwaliro lya maaso mu Luhalo nga emabikako nga tanatuuka awo nebagezaako nebamukebera nti balabe oba bayinza omukulukotako ekyo ekimugaana okulaba omuntu nebalaba nga tekijja kusoboka. Nenzirayo nemutwala mu basawo abala mu Lufaro nebalaba omukono oba n'okugulu basobole okulabika nti atambula n'omukono gusobola okwekola emirimu wadde nga talaba. Ebyo nabyo nebiremerera nebakozesa exercise omubiri gwe gwonna naye okukatona n'ataasa okugulu okumu negendamu amaanyi matonotono n'asobola okutambuza naye omukono ne gugaana. Kati n'obwongo bwe alimu ka mento katono oba alimu ka mento katono nnyo naye abasigadde ategeera. Kati ng'omwana ye yamba atyamu abamukolera buli kimu oba waliwo ebintu ebirala byayinza okwekolera nga ye? Ekirala kizibu ki kyofuna kyolaba nti kyewetaaga nti kikolebweko oba ontegeera? Kati omwana ono
Nga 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 nga